walo video ya brother ange jenda bie ngagambi bane tuwe sabire kubanga abantu bali yeyo nga takula wangu maso kumaso taina chia kumanyiko nenga ya kuchua uroesho choli kusocial media ngira kusabira bubi nga siba na asaba nga yara janyi la katondo boni boni chinku teko nyo chinzi jukizo muwala ya mpandi kila ya kwati chifana nchi ange na achipostinga nero kutura mwana ango oku vili na ngamba nchi ya gala mfenga nzala nenga tanda vangako tamanyi like andaba ku social media na kumpulira. But when I met this girl, I mean, it was funny. Namubuza ebibuuzo byange. Nanjagala mmanyi amanyi. Nga bambi alayira tamanyi. Mubandi wago ne mugasi bandi wago ni mutima gw'omubi bubisa bakatonda akuggyeko omutima omubi. But let me hope wherever she is, yazaala kati naye because she yali anoonya. Kansabe nti Pastor Tom gyewagamba gy'osabira. Byagamba wabituukiriza Katonda n'akusaasira. Mu butuufu, social media. Tujigende speed zero. Mubutuufu omuntu agenda n'akola comment ku post iyo. Nga tomumanyi takumanyi. Nateekako comment. Nga muntu oyo talina nsonga emugaana kusula ng'asiiba na kusula ng'asaba Katonda obeere bubi. Nga mubutuufu alina obukyayi. Eri omuntu gw'atalabangako emitwe gino.